Amawulire ku 9:3 BT Pharma gakusomerwa Joan Navubya gakutusibwako DFC Bank. Omwewa nkwebaza gy'osobodde otuusako engalo n'okuba ng'ekyekumidde ku mukutu mu gisaawa eno. Nze John Navubya. Akulira oludda oluwabula mu Paalamenti Omubaka Mathias Mpuuga abuyise buluvuna mululu nti bye bitawanya ababaka ba NUP ababiri okuli owa Bukoto South Twaha Kagabo ne Jimmy Rwanga owanjalo municipality abavuddeyo ne bategeeza nga bwe bawagira ekyajja na Muhoozi kayine Lugabo okukulembera. Omubaka Mathias Mpuuga bw'ati bwawulikise. Oli munnabyabufuzi yenna asobola kujjulula birooto by'abantu n'abikyusa n'abizza ku kwagala kwe okwokunoonya ebyokulya ebyamangu. Njalagumya abantu baffe abalonda ababaka abatanze okutambula ebitege nti ebirooto byabwe tebisobola kufiira ku bantu abo batono. Era mmanyi bulungi nti abantu bano bakyalina ebirooto byabwe n'ebiruubirirwa bijja kutuukirizibwa mu budde bwabyo. Omulamuzi omukulu Dr. Flavian Nzayija akinenyereza bannamateeka obutajjumbira nteekateeka y'okutabaganya enjuyi eziba zigugulana okumalira emisango ebweru w'embuga ku mmeeza kuba kino bangi ku bapuliida tebafuna mu kigulira magala ddiba ekiviiriddeko enteekateeka eno obutajjumbirwa n'akatono. Eliasa Omar Kisauzi omukungu w'ekitongole ekiramuzi atunnyonnyodde. Atukizudde nti okutabaganya oba mediation yali badde enkola ey'okumalawo emisango naye nga emabegako yali ekola kubanga bwe tutunula mu myaka g'2013 Kamaso Court emisango gyali mingi nnyo egyakolebwanga almost 40% ana ku misango egyasalibwanga gyali nga bagimala mu kutabagana mu kuteeseganya emisango ne giggwa mu bwangu ng'ate nga n'abantu ne ssente si nnyingi. Bannamateeka ku kakiiko ka kusase mu Paalamenti akalondoola enkola y'emirimu gy'ebitongole bya gavumenti kakonyeza abakungu ba URA ku byalabikira mu alipoota ya ssaababalirizi w'ebitabo bya gavumenti nga bano batandika kikeerezi ddala ku nteekateeka y'okugula ebintu ebirina okweyambisibwa mu kuddukanya emirimu gy'ekitongole ekyabaviiriddeko okuzaayo ensimbi obuwumbi 60 mu ggwanika lya gavumenti ery'ebyensimbi nga zino zaali zaakugula tokaze ekitongole. Abakungu ba URA bakulembeddwa mu ssenkulu w'ekitongole kino John Musinguzi Rojochi mu Paalamenti. Ekyaleetera ekitongole kyaffe obutaspendinga ssente zonna kyava mu COVID-19 impact. Ekisookera ddala procurements ezimu zaali zeetaagisa tugende we bakolera bino ebyuma oba China oba Europe tubirabe nga tetunateekamu order. So lockdown yatuaffectinga nnyo ne tutasobola kukola those due diligence visits twali tulina okukola nga tetunagula. Abakungu okuva Bugirimani balaze obwetaavu ku kuyigira ku nkwata eggwanga Uganda gye likwatamu ensonga z'ababondabonda. Bano bavudde mu ttwale lya Bugirimani erye Sazoni nga bakulembeddwa mu mbaka waabwe Oliver Shenk nga kino bakyatudde oluvannyuma lw'ensisinkano gye babaddemu ne Minisita Betty Amongi Onom ow'ekikula ky'abantu n'ebyenkulaakulana mu banyumiriza ku mbeera Uganda zeeyisaamu ababondabonda. Ekitongole ky'ebibalo mu ggwanga ekya Uganda Bureau of Statistics WOBOS kirangiridde nga bwe kyasalawo okwongezayo enteekateeka y'okubala abantu eya National Census eyali ey'okubaawo omwaka guno omwezi ogujja gw'omunaana lwa bufunda bwa nsawo. Kino kyatuddwa ssenkagale w'ekitongole kino Godfrey Nabongo era bw'atyo n'awakanya n'ebyo ebyayogerwa yaliko omukozi w'ekitongole kino Henry Munaaba eyategeeza nti enguzi okukwata obubi ensimbi w'omusolo byonna bye bifumbekedde mu kitongole kino n'agamba nti oyo yagenderera kuwerebwa kitongole nziro. Era yagobwa mu mwezi ogwokutaano omwaka guno olw'empisa ensiwuufu ez'ekika ekyawaggulu. Omusango omunene tegulina bakumalizibwa mu kooti naye nga wakati we ye n'abamu abagobwa badde basazeewo okuba nti bagenda mu mawulire kuba nti bagezaako okwonoona erinnya ly'ekitongole n'abakikolamu. Omwami Henry Kusooka n'omwami John Mayende n'abalala abagobwa tebagobwa kubanga balina okuloopa kwe baloopa gyonna gye baloopa naye kubanga babeera n'empisa ensiwuufu ezitasaanidde kubeera nti basiga mu kitongole kino. Bugabadde agisaawa eno oliko BT FM. Ago ge gabadde amawulire ku 9:3 BT Pharma.